Mulirwana omutima gutwala mulirwana Banange musajja gwe ninawe olumya nakakubidde esimu yeddi omuntu yagenze dda wasenga wala akasajja kabanakasa otuuse ogamba otya akasajja kazeeyo mu balakisi mu balakisi kafumbayo buugi banange nze nandudde okulaba nkugambye ninya amaboda nga ga mirundi emeka neba naye musajja gwe olina ewuwo wanyirira bunyirizi nina kapeti yabikola alongosa yakola ku kapeti yange eyogerere abantu bamanyi ngula mpya buli wiiki abalina kapeti sikeya abetisse ekibuga kyonna n'emiriraano ate osobola nobakubira 070 491 954 nebakutuukako sawa 24 ne bakolako mukubire olina kapeti sabayita bakoleko bakabiyite kabite kibubu kabibi kabubu Omanyi nerabira nnyo kompola byanvugira nnyo mu mutwe nerabira ekyo kati leta baga yange wali emabega ate ono yani tata wange omuto omuto yanga faza bakuyita ani nze anti ani era engeri gye ndi nalubega nze mbeera semakula semakula nina lubega ate oli tata womuto yegwe semakula nze musoke nedda mu kintu nambi ngotamwatama kiki nze nze gwe tata womuto gwe tata wamulya nga siriwo nedda mwadde kyayitalidde wandimwadde n'emmere kuba yagirya nga siriwo munange mukyalo babatumidde nnyo munange babatumidde oli muko wange bamuyita Sempijja agamba atya Sempijja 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 ali bulungi asambagala n'omukolo gwe gwe twavuddemu embaga ye yanyumye kale ate mbadde manyi yafa Sempijja yafa ate gongamba ali bulungi teyaliiwo mu kuziika teyaliiwo omuntu yafa teyaliiwo okay kale tata omuto kale ogira muwa kyayi nzija maama wattu Kawedde mudda. Kawedde mudda. Muwala wange